obutomu semaka atuyanye babya matoke muri sikugwa mutuze kyoka badavuga bibi ne mba kulusoze namenye ko kugoro Obi ubade kuchala na makufumu disitiru ilanga patuze kuchalo Balu denga wabwe kukola Bama ze banga dene Okusuka mumua kanganze bajaba nziwa bajaba nziwa Nesuko wakulima Kugamye za sina kibigiri ya eruyo ni Korundembuzi Ono kwati bachifude kupatuze kusanga olusukula mtuze munnawe nga matugate medwa era bagwidde ku ndaga muntu yomusajja ono ngirimanya ngabasagala good flow ne batandika okumunoonya ate wansi wagudde wendaga muntu ye ate nga iye nga ate era iye ali gwetukwatidde eno nakkiriza nti era yabaddewo yatulaze ne bwe yatemye emmere nze nemba mwana nge gwenzadde mbabuulire abaana bange baba mbazadde naye ne bukyenkya ne bagamba nti mwana waakoze bwati nze ndi muwaayo ate nze ndi musaba bw'omutima gwange nnagwo Obubi bwandibadde buggwaawo naye poliisi enkola yaayo yembi kubanga abantu abakwatako dda ne bamala ennaku bbiri ne bakomawo ate nga amatooke ge batwala embuzi embizzi n'ente poliisi ebikwata nga ebizibiti era n'amatooke gakoze eki egatutte Bamusanze ku lusozi nga pipi mulemeredde mukubye ekigwa ne mukutula n'okugolo basagala egalidde abatuuze nannyini matooke okumusonya obutamuntu awala n'asaba kabanda buyani nge nannyini matooke amuwamu ekibanja kye kiweza yiikimu n'ekitundo yasigaze kawala ennyumba n'efumbiro nti alina ebibanja bibiri nze bye mbadde simanyi n'agamba kampeeko awamu asobole okuba nga ali sekiwa kubanga alabirira abantu be newankubadde mubbi Banabera mukomera abantu bebayinza okulumwa. So, netukikola peacefully era yeye wandikidde endagaano yenga teri amukasi. Abatuuze bamusabidde akola endagaano mu buwandiike basize okuba olukiiko oluyitiddwa ssentebe w'ekyalo kino. Kalyango Lawrence bonna batereddeko emikono eyisibwa 13 nga bagamba nti kino kyandikendeeza ku buzibu emisango mu kitundu kyabwe. Godi. Mukuswala okunyi nga tanala ssente zayinza kusasula awaddeyo ekibanja kye ekiwerako eka ng'emu n'ekitundu okusobola okuba nga aliyirira emmere yonna kubanga butuna emigogo egiri mu nnimiro girimu kumpi nga 13 Kalyango ategeereza nti basagala abadde mu biwalulango nga ne basadde baagubadde ku kyalo lwa nsonga za bubi kakati bano abaana famire eri emu yenzibi ku kyalo ya mukyala Aida yenzibi nti bwe bakwata omwana we mu bubbi yadduka mu basawo baganda ng'alowooza nti eddagala lijja kukola ki lijja kubayamba basagala akkiriza okuwayo ekibanja kye ngatakakiddwa kabantu olumazize okufuna endagaano ye olwo abatuzi ne bakula kabaga okubadde n'omuyimbi abasanyusiza ye misita kino basagala akyale mu bulumi olw'okumenyeka okugolo Bulega Steven ya kusakidde gulien ku Labukede TV Wamakerenda omwana asigala tambagala ate walaji asigala yekomba jabangamba kubaku walaji balamuze nsonga nnyo